ku Ugandan lifestyle amanya nze Segawa Murishid. Tuba tukomyewo ne program yaffe olugendo lw'ekyeyo. Tubeera tukomyawo bankuba kyeyo okuva ku kisaawe entebe okutuukira ddala yonna gy'abalaga. Waliwo abatugambye nti ofe eno nga mu butuufu mugiyisizza mu bwangu. Ne tumugamba munnange tetuyina kyakkola. Kale olwa complaints nyingi nnyo ezazze nga bagamba naffe tuli bawagizi, naffe tuli bawagizi ne tusalawo tubeere nga tujongerayoko. Era bwe tutyo omu ku bannamukisa ye mukyala Nakyeyune Christine. Ono yatusindikidde tiketi ye eyo gy'olabaawo n'atugamba nti nze nva Saudi naye nandyagadde okubako Saalongo wange Suprise. We njogera ku Saalongo ndowooza mukitegeera twabadde tukomyawo Nalongo maama w'abalongo. Bwe tutyo twasisinkanye ku kisaawe entebe ne tusobola okuba nga tumutwalira ddala gye yabadde alaga nga bw'olaba. Wano twabadde Nalongo tulina okumutuusa erugazi. Erugazi nonno si ku luguudo wabula okuyingira eri waggulu mu bikajjo bya metta. Twayise mu nzikiza, twayise mu buli kisiriko okusobola okutuuka ebusaabaga. Ng'oyingiddeyo waggulu erugazi waliwo akaalo bakayita busaabaga. Gye twasobodde okubanga tumutwala. Mwattu twatuuse ng'obudde bugenze. Anti mwenna abali e Uganda mumanyi Ginger Road ki ekibeerako. Muvamwe muti munyonyoga. Tuli mu muliro eri tanuulu. Tanuulu kiki kyotegeeza muliro? Muliro. Bugumu? Bugumu. Owulira waggulu wansi. Obwo batonna bimanyira bulungi nnyo. Nedda. Embeera ye Saudi okutandika ogw'omunaana. Gwa musango, gwa munana, gwa mwenda, musana guba mungi. Okay. Kati mugwe kumi tugenda mu winter. Winter eba mpitirivu. Wano yatugambye nti nze omwami wange saagala amanye n'abaana bange baana bameka. Abaana musanvu, 7 children be yabadde ayagala okubako surprise. Era bwatyo twasoose ne tutuuka ewaka ne tubuuza ku taata ne tukakasa nti gy'ali. Era oluvannyuma twakomyewo n'omukyala Nakyeyune ne tumuleeta. Wano omusajja n'amaanyi agoogera gaamubuze ndowooza nga tabitegeera era takimanyi. Olowooza kigenda muyisa butya ng'akulabye kukuba obudde bwakiro? Tulabira ddala obudde bugenderedde. Simanyi wekigenda muyisa. Wetegese tugendeyo? Tugende. Ekinaabeerawo tugende? Tugende, ekinaabeerawo kyonna. Kale, kale tulina buzibu. Kulika yuko chini. Tuseme sokola. Soko kanyonge. Ukumi huku takari ya Buganda. Tubaye tukusubu gina. Kuduwaji. Kutumanyo yuzo ubuta. Kari jendi wa mutono manti kawo mpora mpora. Yegwe kenyine. Yegwe kenyine, olibye.
Kuba we wane busabaga. Ye banaye. No sajja kwe. Eh? Kube kitu kuba buzi. Nsiga demo kwe mu rugo. Namba yi. Ya banaye. Amugama ki busabaga. Lirye kubo. Bandi babuliza wali. Nikati okubuliza wana. Nti busaga emoto ke chama paka mu rujja. Ekitu fusiga de sikikiriza. Owanje. Nenga mabanna. Bibadde mutufu. Ye bade surprise. Ah. Era injagala okutegeeza. Era mbadde yebuzi. Twasobodde okulaba emizigo ejaweredde ddala etaano nga gino maaso gagenda kuba maduuka emabega abapangisa nga mwe basula. Kitegeeza ki? Kitegeeza ndino sente za Nakyeyune kyekyo kye zaasobola okukola ng'ali ku kyeyo. Essanyu eryabadde wano nange nabadde sikikkiriza nti nkuba kyeyo asobola okukola mu kiyumba emyaka ebiri n'agolomola gano gonna amayumba. Enyuma ndaba ziveeri pake. Agona maanyi ga katonda. Zino nyumba za wapangi za maduka kiti. Tufu business house. Yaliwa. Kulusini. Naam. Soko je. Wanobadola wawo. Owa mbifana ni. Mbifana ni. Katitata. Eno nyumba. Ya business. Dinoliba duka. Yes. Soko jonda keke. Kada keno rumu na yoduka. Kati sebo. We mafunye. Kwa soko lukoze se nyumbe ino. Ayagalo ukubeira wane ino. Abeira hau. Waneteka koluji. Ok. Kati wetufuna abe manju. Yano ye manju. Mokama. Kiyono, wawa ngatasa wala kozi sairi miliyango na manju. Wana kozi sa wano, wana kozi sa guno mwini yango, nga inofumbiro. Kwa hili business? Hili business. Dinofumbiro? Yes, sir. Kanu kashedike wa hirozi mwe? Yes, sir. Kati zini nyumba za minundi emeka? Emizige emeka? Hii. Mumasi etano ni manju etano. Mukama. Abatuze olwalabye emmotoka eyingira mu lujja lwa Salongo nabo beeraliikiridde ne bagamba ho bayinza kuba bano baki bazigu oba mwattu baatuukidde ddala mu nnyumba ng'amaaso bagakuba ku Nakyeyune olw'ensonga twabadde tutuuseeyo mu matumbi budde essanyu eryabadde wano nga baganda be nga lijjula okubatta bannange lyabadde essanyu jereere. Kale byonna tobisuwa wano
ku Ugandan Lifestyle mu program yaffe Olugendo lw'Ekyeyo. Lindirira ekitundu ekiramba kitugenda okubanga tukuterawo ku mboozi eya Nakyeyune Christine, atubuulire butya Omuwalabu we yamuchunyamu era butya we yasobola okufuna emirembe n'okufuna obuwanguzi n'okwesiga omwami we okutuusa w'akomyewo nga bye yamusuubiza ne ssente ze yamusindikira nga byonna abimukoledde. Bannange, obwesigwa mu bantu kituufu bukyaliyo abamu. Omukyala, gwe nsongera kugoba mpola. Bwe wasongere, londa. Bwana nsonga kweyalinda. Soko nambe tokusaliza wano ne wano we mba nonda. Eri tokwatayo. Ewa. Omu. Nono. Omu. Era basigadde omu. Kati kyetaagisa ki nakyo twala omuntu? Njagala ente bbiri. Obadde sukaali. Abange. Ne nyama. Ne nsalo bweto n'ekisambi ky'ente. Nsalo n'ennyama. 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 Nsalo n